bw'oli omu ku baakoowa nga tokyayamba, zuukuka otandike okuyamba. Abantu abamu nga bali ku kisenge essuubi liba limu ffe. Bwe bakubira ne bakugambako nti muganda waali bulala jjangu omutaase, toyagala kumanya wakoowa anti bava ewaka nga si ssanyu. Munnayo oba olumubikaawa gye bali tutaase. Osobola okuwulira akakonye ku muganda wo n'osituka? Ye ne bwataba muganda wo maama na taata. Bayibuli egamba tuli baaluganda. Olinamu ekyo ekisa ekitaasa abantu abakuyisa okusaba obuyambi. Oba olowooza obuyambi busoose leero. Abo nabo bantama buli ssaawa ne bakubira essimu. Abo nabo bantama buli dakika ne bakuba ku ssimu yo. Abo nabo bantama bw'otyo bw'oli. Obuyambi bwo busobola okuggyayo lutti n'ebibye n'onunula n'ebintu by'abantu. Nkugambye nti kyenjagala tuyige mwene Esuula okuyamba bannaffe nga bali mu buzibu. Mukama waffe yeebazibwa ab'emikwano, nsonze ntuuse screenyo. Bagiyita Soma Bayibuliyo ne Sserwadda. Kyano eyitibwa kitonde kijja. Tuli wano ng'omulamwa gwa kusoma Bayibuli okugiva gyetandikira okugituuka gyekoma. Nga tugisoma mpola mpola, ssuula ku ssuula, ssuula ku ssuula. Kati wenjogerera twakasoma essuula 10 n'ezo. Gamba munno nti 13. Essuula 13 olwaleero tugenda kusula ya 10 n'ezo 14. Kakati gwoba ogamba ate zino 13 ziririddawa? Ziri zisangibwa wano ku YouTube channel eyitibwa kitonde kijja. Era vidiyo ezo gwe olaba episode 1, episode 2, episode 3, episode 4, episode 5, episode 6, episode 7, episode 8, episode 9, episode 10, episode 11, episode 12, episode 13. Ye buli kyolabako episode manya eyo ssuula, episode manya eyo ssuula, episode manya eyo ssuula. So kati oli waddembe ogamba kyoddayo n'ozisoma zonna n'ozimalako n'oziwuliriza. Haleluya. So bwe tuba tusoma tusooka ne tuyita omwoyo omutukuvu n'amaamira naye nga tetunnamuyita. Kansooke mbasaba otugulirayo bayibuli zaatuweddeko. Bayibuli zaatuweddeko ate mmwe bagagga baffe. Tusaba omwoyo wa Katonda, omwoyo omutukuvu abaluŋŋamye mugule bayibuli. Munnange nno bayibuli etugamba nti tugende mu nsi zonna tubuulire enjiri. Oyo alikkiriza n'abatizibwa alirokoka, atakkiriza omusango guli musinga. So abantu bano tubabuulidde tutya enjiri? Oyinza oba togenda kusobola kukwata bayibuli ogende mulyango ku mulyango, Mukama akwagala alokooka biki ng'oyinza ekyo butakisobola. Naye nga bw'okwata bayibuli n'ogigula n'ogigabira omuntu, kati omuntu ye yeebikkulira ne yeesomera n'alokoka yekka nga Katonda amwerokoleredde. So tugule bayibuli tuzisige mu bantu. Ate era mbajjukiza nti eyita wano si yokka yeerokola. Naawe osobola okugenda n'ogula bayibuli n'ogisiga mu muntu. Abanoonya ebirabo bya birthday eby'okuwa abantu bammwe mubawezi bayibuli. Okuva ku bebi ow'omwaka ogwo bayibuli gyeri mu bifaananyi ng'abikkula alaba. Babebi bonna myaka emeka n'abantu abakulu nga ffe zino. N'ez'oluzungu n'ez'oluki buli lulimi bayibuli erina buli lulimi. Era toddaawo nti ate yonna ndimuwadde naye tamanyi Luganda. N'ez'oluzungu gye luli ate oyo ayogera Luchina n'ez'Oluchina gye ziri, n'ez'Olusoga luki buli lulimi Lunyankole zonna ennimi mu bayibuli mweziri. Genda obuuze nti njagala bayibuli ya lulimi gwe olulimi lw'oyagala ossiga muntu lw'omanyi lw'ategeera lw'oba omusigamu. Kama abawe nnyo omukisa. Tugenda kusoma essuula ey'ekkumi n'emmeka? 14. Sula ya 14 ekitabo kya Olubereberye tusimbudde ku lunyiriri olusooka. Naye tusooke tusabeko omwoyo omutukuvu amaamire atusomese atuyigirize. Kitange omulungi nannyini eggulu n'ensi bwe yaliwo era alibaawo, bwe yakola eggulu n'ensi, gwe bayibuli gwegamba nti olina pulaani ennungi eri obulamu bwange era obulamu bwaffe. Mukama tukowoola omwoyo wo ajja amaamire otuyigirize ekigambo kyo
otuyigirize okutambula n'ekigambo kyo, okinyweze ku mitima gyaffe, tutambulire mu kigambo kyo mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu gwawanirira abaweereza abo, tukusabye otuwanirire mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu, tusabye amiina. Olunyiriri olusooka. Awo mu mirembe gya Amulaferi kabaka w'e Sinaali, Aliyoki kabaka w'e Erasaali, Kedolawomeeri kabaka w'e Eraamu, n'ejja Tidaali kabaka w'e Goyimu. Mukama waffe yeebazibwe. Bali mu tugamba nga bw'onooba oyagala onnyumiza omuntu emboozi, naye emboozi eno gy'onyumya nga nkaddeko nga nkaddemu, nga ya biseera byayita, naye gw'onyumiza ng'ojja mmuleetera omugambe ng'olinayo ky'ogenda okwogera ategeera ebiseera by'oyogereramu. Kati kyekiri wano nga bwe nagamba nti ku mulembe gwa Amiini, ku mulembe gwa Kabaka Chwa, ku mulembe gw'ani tekawo omulembe gw'ojjukira. Kati kyekiri wano, tobuzaabuzibwa. Olunyiriri olwokubiri ne balwana ne Bbeera kabaka w'e Sodoma, ne Biruusa kabaka w'e Gomola, Sinaabu kabaka w'e Aduma, ne Semebeeri kabaka w'e Zeboyiyimu, ne kabaka w'e Bbeera ye Zowaali. Abo bonna ne beegattira mu kiwonvu Sidimu, eyo y'ennyanja ey'omunnyo. Nti bano abantu tusoose ne tusoma ekibinja. Jjukira ebibinja bino bye bali mutunyumiza babinyumyako nti bino bye banyumya byaliwo ku mulembe gwa bali bakabaka betuwulidde nti beegattira mu kiwonvu. Baaweerereza Kedolawomeeri emyaka 12, ne mu mwaka ogw'e-13 ne bajeema, ne mu mwaka ogw'e-14 Kedolawomeeri n'ajja ne bakabaka abaali ewamu naye ne bakubira Abaleefa mu Asuterosikalumayimu. Erinnya eryo liwanvu nnyo, naawe osobola awo. N'Abazuuzi mu Kaamu, n'Abeemi mu Savekiriyasayimu, n'Abakooli ku lusozi lwabwe Seyiri, ne babagoba okutuusa Erupalaani ekiri okumpi n'eddungu. Olunyiriri olw'omusanvu. Ne baddayo ne batuuka Ennumi Supaati. Erinnya nalyo ppanvumu naye liri Ennumi Supaati, ye Kadeesi. Ne bakuba ensi yonna ey'Abameriki era n'eya Abamooli abatuula mu Kazazonutamaali, ly'erinnya ly'ekyalo ekyo oba ekitundu. Olunyiriri olw'omunaana. Ne watabaala kabaka w'e Sodoma, ne kabaka w'e Gomola, ne kabaka w'e Aduma, ne kabaka w'e Zeboyiyimu, ne kabaka w'e Bbeera ye Zowaali. Ne bategeka olutalo okulwanira nabo wamu mu kiwonvu Sidimu. Njagala tusome essuula eno tugimaleko, kubanga nga bwe nkugambye nti eri mu history bye banyumya byayita ku byayita. Kati nze byennyumya essaawa zino byandibadde kaŋŋambe byayita, naye ate n'abaali babinyumya baali banyumya byayita. Owulira? So nga lwaki nkugambye nti katusooke tugisome tuggyemu ekyokuyiga kimu oba bibiri oba bisatu, nga tetugamba nti buli lunyiriri tulufunako ekyokuyiga, kubanga bali mutugamba nti bakabaka bano beekuŋŋaanya ne bano ne beekuŋŋaanya ne bagenda mu kiwonvu ne balwanira eyo. Biwanvu naye katumale obisoma. Naawe nno kwata mu Bayibuli tusomere wamu, tumale essuula ogisoma tugifunemu ekyokuyiga. Tosooka kujjako
topozinga, toskipinga, toscrollinga, naye linda tufunemu ekyokuyiga mwene Essuula ey'ekkuminennya nga kimu nga kyawamu. Haleluya. Olw'omwenda, okulwaana ne Kedolawomeeri kabaka w'e Eramu, ne Tidali kabaka w'e Goyiyimu, ne Amulafeeri kabaka w'e Sinaali, ne Aliyoki kabaka w'e Eresaali, bakabaka abana nga balwana n'abataano. Ekibinja kino ne bakabaka bano ne bano bonna ne beegattira mu kiwonvu, abana nga balwana n'abataano. Olw'ekkumi, era ekiwonvu Sidimu kyali kijjudde obunnya obw'ebitosi, ne bakabaka b'e Sodoma ne Ggomola ne badduka ne bagwa omwo. Nabo abaasigalawo ne baddukira ku lusozi. 11, ne banyaga ebintu byonna eby'omu Sodoma ne Ggomola, n'ebyokulya byabwe byonna ne beegendera. Olunyiriri olw'12, ne banyaga Lutti. Owulira, tugenda okuyiga kwaffe kugenda kuva wano ku lunyiriri olw'12. Ne banyaga Lutti omwana wa muganda wa Ibulaamu eyatuulanga mu Sodoma, n'ebintu bye ne bagenda. Owulira, bakutte ku Lutti. Lutti jjukira alina Ibulaamu, ate Ibulaamu ali mu ndagaano na Katonda. Twalaba ku Nuuwa, mujjukira ku Nuuwa nga Mukama amugamba kola eryato olw'obutuukirivu bwa Nuuwa, n'abamwetoodde n'abagamba bayingire mu lyato, abaana be ne mukazi we n'abakazi b'abaana be. Kaakati kibeera ne ku bano nti bw'oba oweereza Katonda, Katonda tasobola kulaba ng'ate omuntu oba munyaga, omuntu oba muli bubi, ate Katonda n'atakuyambako. Kubanga ono Ibulaamu teyalina basirikale b'amaanyi kusinga bano bonna be tulabye bakabaka, basirikale ki, olutalo lulimu banene, luno lwa banene. Luno olutalo lwali lwa banene. Naye mu banene ne bakwata ku mutono, wadde mutono mu mubiri, naye ng'ate ye munene mu mwoyo. Ng'alina omunene, alina connection. Omanyi kye tuyita connection? Katugambe nti Lutti yalina Ibulaamu, ate Ibulaamu ali connected n'ow'amaanyi. Kati ow'amaanyi ono agabirira Ibulaamu amagezi engeri y'okununulamu ani Lutti. 13, ne wajja eyawonawo n'abuulira Ibulaamu Omwebbulaniya, oyo yatuulanga ewali emivule gya Mamule, Omwamoli muganda wa Esukooli era muganda wa Eneri, n'abo baali nga balagaanye ne Ibulaamu. Olw'14, Ibulaamu bwe yawulira nga banyaga muganda we, n'agenda n'abasajja be abayigirizibwa okulwaana, abazaalirwa mu nnyumba ye 318. 318 ne babagoberera okutuusa ku Ddaani. 15, ne baawukanamu okubalumba ekiro, ye n'abaddu be, ne babakuba ne babagoberera okutuusa ku Kkoba ekiri ku mukono ogwa kkono ogw'e Ddamasiko. 16, n'akomyawo ebintu byonna era n'akomyawo ne muganda we Lutti n'ebintu bye era n'abakazi n'abantu. Mukama waffe yeebazibwe. Nti Ibulaamu waaliwo omuzira kisa oba omu ku baali bawonyeewo mu lutalo luno olubaddewo, byonna olutalo tuziwulidde nga balwana beekube entalo, nga bw'owulira entalo masasi papapa. Kati Ibulaamu ne wabaawo ajja amutemyako omu ku baawonawo, n'amugamba muganda wo
oba yamuyitaani nti oyo Lutti gyali byampuna. Nga naawe bw'oli awo bw'osobola okufuna akasimu ne bagamba muganda wo agudde ku accident, muganda wo ali mu lutalo bwe luti, muganda wo ali bw'ati, muganda wo ali ku kitanda taliiko ayamba, muganda wo nga waliwo obuzibu bwonna obutuuse ku muganda wo. Naye ggwe ndowooza bye bakubira ne bagamba gundi naali bubi, gundi naali bw'ati, ojjako bujja masimu. Bwe bakubira ne bakugambako nti muganda wo ali bulala, jjangu omutaase, toyagala kumanya wakoowa. Anti bava ewaka nga si ssanyu. Kuba twalaba Ibulaamu ne Lutti nga nabo baayawukana si mirembe nnyo. Kubanga Lutti, lwaki Ibulaamu yatuuka ogamba Lutti nti tuleme okwawukana, nze naawe tuli baaluganda. Lwaki yatuuka okyogera? Kitegeeza waaliwo obukubagano n'obutakkaanya. N'amugamba kale ensi yonna yiiyo eri mu maaso go, bw'ona eroboza eno nange naagenda eno, bw'ona ogenda eno naakwata lino. Lutti amala agenda e Sodoma, mubijjukira mu ssuula eziwedde. Kitegeeza tebaali bulungi nnyo, nti baali bayawukana mu bulungi nnyo okusinziira bw'osoma ezo essuula. Naye Ibulaamu tumuwulidde, oluwulidde nti ate Lutti waliwo akamukoonyeeko, Ibulaamu asitukiddemu ng'eyatega ogw'ebyayi. Okitegeera? N'adduka emisinde ataase muganda we. Naye ggwe osobola okudduka emisinde okutaasa baganda bo? Oba wakoowa, watuuka gy'olaga wamala? Osobola okuwulira akakoonye ku muganda wo n'osituka? Ye ne bw'ataba muganda wo maama na taata, ne Bayibuli egamba tuli baaluganda. Ku nsi kuno tuli baaluganda. Katonda yakola omuntu ogwo, yakola Adamu n'amugyamu Eva, yakola emyoyo ebiri, omukazi n'omusajja. Be yamala omwoyo gwa Adamu n'agwambaza omubiri, n'agujja mu nfuufu n'aguwa, n'omwoyo gw'omukazi n'aguwa omubiri, yagujja mu lubiriizi, ne tubeera n'omukazi n'omusajja ku nsi kuno. N'atuma tuzaale twale, ne tujja nga tuzaala. Nze nsobola okuba nga eyanzaala yatuzaalanga 10. Naye abaamuzaala kati maama waaba yafa ne taata nga yafa ne jjajja yafa naani, be baazaala n'abazzukulu abajjajja b'abajjajjaffe be baazaala oluli olwo gye lwava tetubamanyi. Tosobola kumanya kika kyo kyonna n'obunyonyonyonyonyonyo n'obumanya, tosobola. Kitegeeza nti gye baagenda baazaala ne be baazaala ne basisinkana, tuli baaluganda. Tuli baaluganda, twazaalibwa mu ndeemu. Kaakati waliyo omuntu asobola okukubira n'agamba ndi mu buzibu, n'odduka n'omutaasa nga Ibulaamu bwe yadduka n'ataasa Lutti. Olinamu ki ekisa ekitaasa abantu abakuyisa okusaba obuyambi? Oba olowooza obuyambi busoose leero? Abo nabo bantama buli ssaawa ne bakubira essimu, abo nabo bantama buli dakika ne bakuba ku ssimu yo, abo nabo bantama. Bw'otyo bw'oli owoza baakutama? Munnange si ggwe asoose. Tokoowa kuyamba. Naye tulabye omusajja wuuna azadduka agamba Ibulaamu nti muganda wo gyali byakaaye dda, munnaye oba olumubikaawa gye bali tutaase. Ibulaamu yasituka n'eggye lye, ulira, n'agenda n'ataasa. Jjukira Gomola baali bagiwambyeko byonna, ebyobugagga babitutte, abakazi babatutte, baana nga kwegamba esigadde ettayo. Naye Ibulaamu akulaga nti yagenda n'abisokonkolayo n'abireeta. Yagenda n'awangula olutalo. Jjukira aliko Katonda. Omuntu alina Katonda teyeetaaga mamundu mangi. Alwanisa magezi. Omwoyo w'amagezi aba ku ye, n'akola n'alwana olutalo naye mu magezi. Haleluya. Kubanga singa lwali luwangulwa abasajja ab'amaanyi n'abakazi b'amaanyi na mundu z'amaanyi, bano lwaki tebaalwewangulira? Lwabalema. Ono aliko ekisa kya Katonda n'ajja n'aluwangula n'ebintu byabwe n'abibajjirayo n'abinunula. Naye kiki kyenjagala oyige wano? Yiga okugenda okutaasa. Yiga okutaasa. Oyinza obutataasa mu buliwo nti ojje mu buntu olwana olutalo, oyinza obutabaawo ku kitanda ng'omuntu mulwadde, naye osobola okutaasa ng'oweereza ssente za bbiiru, eddwaliro n'olisasula. Osobola okuyamba. Iye kino kyenjagala tuyigemu eno Esuula. Nkugambye nti kyenjagala tuyigemu eno Esuula, okuyamba bannaffe nga bali mu buzibu. Ibulaamu yali alina okugenda ataase Lutti. Otherwise singa yasalako busazi n'agamba abo bantama, nze nakoowa nga ggwe bw'oyogera, nze nakoowa abantu ba famire, nze nakoowa abantu b'ekika, bannange bantama, bannange bamenya, bannange nze tombulira, mbadde nabo ebbanga ddene mbayambye nderere, oyogererako ebirala bingi ng'olaganga bwe wakoowa famire yo.
olaganga bw'akoowa abantu bo, olaganga gwe bootakyayagala kumanya. Naye munnange obuyambi bwo busobola okuggyayo lutti n'ebibye n'onunula n'ebintu by'abantu. Haleluya! Ibulaamu yanunula lutti, naawe nunula abantu. Omuntu bw'akulaajanira dduka muyambe. Yiyo engeri gy'oyambamu oyo akulaajanira. Oba akubye essimu, oba omuntu yazze n'agamba nti naye gundi nno mwandimuyambye, muganda wammwe bw'ati mwandimuyambye. Okitegeera? Gendayo omuyambe, faayo okulaba ng'oyamba. Olunyiriri 17. Ne kabaka w'e Sodoma n'afuluma okumusisinkana. Bwe yamala okukomawo ng'asse Kedolawomeeri ne bakabaka abaali naye mu kiwonvu Save, kye kiwonvu kya kabaka. 18. Ne Merukizedeki kabaka w'e Saalemu n'aleeta emmere n'omwenge, era ye yali kabona wa Katonda ali waggulu ennyo. Aleluuya! Olunyiriri 19. N'amusabira omukisa n'ayogera nti Ibulaamu aweebwe omukisa, Katonda ali waggulu ennyo, nannyini ggulu n'ensi, era Katonda ali waggulu ennyo atenderezebwe, akugabidde abalabe bo mu mukono gwo. Haleluuya! N'amuwa ekitundu eky'ekkumi ekya byonna. Katonda affe yeebazibwe. Nti Ibulaamu bw'amala okujja okutaasa muganda we, okuyita mu kutaasa muganda we yataasizaako n'ebintu bya Sodoma ne Gomola, yabataasiza ebintu byabwe ne bikomawo. Kati ono kabaka waabwe agamba nti Ibulaamu aweebwe ennyo omukisa, kubanga Katonda wali waggulu ennyo amugabulidde abalabe be mu mikono gye. Nze luno olutalo ndaba nga Katonda ye yaluwangula. Katonda ye yayambako Ibulaamu okulaba ng'awangula bano abantu abaali balumbye Sodoma ne Gomola, abaali bataddewo entalo. 21. Kabaka w'e Sodoma n'agamba Ibulaamu nti mpanze abantu, ebintu obyetwalire ggwe. Ulira nno, kabaka agamba Ibulaamu nti amuwa abantu, ebintu abyetwalire. Ibulaamu n'agamba kabaka w'e Sodoma nti nnyimusizza omukono gwange eri Mukama Katonda ali waggulu ennyo, nannyini ggulu n'ensi. 23. Nga ndayira nti siritwala kagwa newankubadde akakoba k'engatto newankubadde akantu konna k'olina, oleme okwogera nti mugaggawazizza Ibulaamu. Wabula ebyo abavubuka bye balidde n'omugabo gw'abasajja abagenda nange, Aneeri, Asukooli ne Mamule, abo batwale omugabo gwabwe. N'amugamba nti anti ono yali agambye, ono kabaka w'e Sodoma yali agambye ono Ibulaamu, mbumpa abantu ebintu byonna obitwale. Like jukira Ibulaamu bwe yanunula lutti n'ebintu bye, n'anunula abantu bonna be baali bawambye abaali bavudde mu Sodoma n'ebintu byabwe byonna. Kati ono naye anoonya kyamusasuza omuntu akoze ebyo byonna. Yamugamba mpa abantu bo baddeyo mu Sodoma, naye ggwe ebintu byonna obitwale. Ibulaamu n'agamba ntayi, ojja kuddeyo weewaane mbu ggwe wangaggawaza, nze ndiko Katonda asobola okungaggawaza. Twala ebintu byo n'abantu bo, naye abavubuka bange be nazze nabo ebintu byabwe, omugabo gwabwe gwe tubatutwala. Naye kiki kye njagala tuyige mwene Esuula, era nga nnyongero kikuutira. Bw'oba ng'oli omu ku baakoowa nga tokyayamba, zuukuka otandike okuyamba. Ibulaamu yagenda n'ayamba Lutti, n'amununula n'amuyamba. Abantu abamu nga bali ku kisenge, essuubi liba libalimu ffe. Fuba nnyo olabe ng'eryo essuubi lyabwe tolikaatinga. Haleluuya!
Mukama nange nandibanga mbadde bwe ntyo ng'obwolumu nnemererwa ng'era obwolumu nkoowa naye mpa amaanyi neesabiranga naawe bwe nkusabira Katonda atuwe amaanyi kuba bano abantu be tuyamba bano abantu be tununula bano abantu be tusalawo nti bw'akuba essimu nja kudduka mu mutaase munnange tubataasa naye oluusi abamu batukosa batukosa emitima batulwaza emitima naye Mukama twenenya we tutasoboledde kuyamba we tutasoboledde kutaasa tusaasire otuwe amaanyi agayamba kuba abantu tebayambika. Mukama abawe nnyo omukisa. Esuula ebadde ya 14. Temwerabira kusubscribinga kwata mukade n'ebirala osobola obbiraba ebiddako Esuula eziddako zonna osobola oziraba. Ekyokubiri temwerabira kugulira abantu Bayibuli. Musige Bayibuli mugabire abantu zi Bayibuli. Bw'oba onoonya ekyokugabira omuntu ng'ekirabo mugulire Bayibuli ey'olulimi lw'ategeera. Bw'aba ategeera nnyo Oluzungu mugulire ey'Oluzungu. Bw'aba ategeera nnyo Oluganda mugulire ya Luganda. Bw'aba ategeera nnyo olulimi lwonna oba Lusoga oba Luki lwonna mugulire eyo. Basiibudde tusinkane mu Ssuula 15. Pozi teweerabiranga ennaku z'omwezi 31 tugenda kusisinkana Mityana ku kyalo kye bayita Kabira Kakiri. Mityana district ekyalo bakiyita Kabira Kakiri, egombolola bagiyita Maanyi, parish bagiyita Namutunku. Tugenda kusisinkana we Kabira Kakiri ku village ya Kabira nga tusoma Bayibuli. Ojjayo eyiyo nenzijjayo eyange ne tutuula ne tubikkula omwoyo n'ayogera gye tuli. Olunaku olwo ekiro ekyo kyonna tugenda ssula nga tusoma Bayibuli. Mukama abawe nnyo omukisa era mbalinze.